Mwamara kwe kuumira kumu kutokwa Uganda lifestyle. Amanya nze segawa morishid. Mbagala nyo ina jemsiziro kubera anga. Mkubelela. Bitalo dala. Eri minister omubezi. Uwe chukula chaba ntamanyiki duanga. Chaus Okero Engola omugenzi kati. Amaulile mwagala bie. Gakwatagana kufa kwa minister oyo. Musirikale we, omukumi we. Ngeza maso nukubela anga mba, amasasi zabade saa satu na chitundu. Zio kumacho ufanyuma na ina agenda mosaluni, ilidanye wawo na ye, neja, mbula mbwensi. Na ye, ibigambo bia genza yogira, nga gamanti, akoye okoli robo erere. Amaze banga anga abanja, agambe banga lineno, libademu miaka, ina, nchala we murwade. Yeta gaka sende jokambu boyagenze wa minister okubako kya musaba ono namu mensimbi ndoza obutakanya ibuvudde namukuba amasasi bantu banji nyo abagenzi maso nokubeeranga bakungubagira omugenzi kuliko a speaker wa parliament yegwange lya Uganda omchala Anita Anet Among nomumyukawe amanyikidwa nga tayebwa abasobodde okubeera nga batuukawo saidi zao chanja okulaba guchi okuba dobo kuba elise vanyuma kumugenzi kati omu kumugenzi maso nokuba irange era bakungubagira omugenzi ya president w'ekibiina echa NUP Robert Chagulanyi Sentamu ona agenze ku mkutu ogwa Facebook natekayo obaka bunene wa manga nti in a dysfunctional state like Uganda, no one is safe, not even those who sustain it. RIP Colonel retired Charles Okero Engola. Condolences to the family and the people of Lango sub-region. Bwatyo bagenze maso nokubeeranga aweereza obubaka bwe. Then ndabye kawo ne Latif Sebaggala. Yaliko mbaka waka wempe south na ye mulabye yo. Na balabanja basobodde okubeera nga batuuka munnange balabe ate kucho kubade. Kati kino kituteeka wa ba minister bali sefu. Abakumi baabwe bamativu n'omusala gwe bafuna oba. Kale katulinde tulabe bigenda maso naye nga kitalo nnyo kitalo ddala ekya minister Charles Okero Engola. Kibi nnyo kibi ddala. This is a good one, more shitty.